onansonyiwa okumumunyala ng'omukolesa amazeewo naye amasima gali nti nnoonya wembiva bagamba okuddisa guba mwoyo n'owaakumma naye amasima gali nti sensitive nze sisobola kumma nina byenkozeewo ku nsi kuno era nina byendagawo naye ngenda kusaba buli kyange kyeweegomba bambitwala sigenda kufaayo bogenda kikozesa ki bwekituufu kiri nti wandaga ku nsi ya Katonda nti ate gwe omutima gwo gwanjawulo wandaga nti ekigambo mululu tewatondebwa nakyo kwegamba okufa ku bantu kyekimu ku bintu by'okulembeza era njagala okukakasa nga seemotyamotya wadde bagamba omugenya ajja n'ensawo ye tosooka kumugeya naye amasima gali nti ne bw'olijja nga teweetisse already I official siri kwogerera kigambo kyonna munnange njagala okukakasa nti ku sayidi yo wendi ng'engabo y'omulwanyi gye yeekakasa etasobola kuyita mu ffumu ngenda kukakasa ebigambo bino ngenda kubeerawo mu buli mbeera ngenda kubaawo ekyo kakasa nja kulwana n'oyo ayagala olwana naawe ekyo nakyo mbakakasa mujje nga mwetegese bwekituufu kiri nti ku sensitive nja kufa n'omuntu maama weebale byonna weebale kuba na mutima gwagaliza simanyi kyensobola kukwogerako naye amasima gali nti tuli basiemu era nga tukwenyumirisaamu byansusso tukwagalisa amasali bwagakyasisa okubeera amalungi era tukwagalisa kisinga mu bisinga happy birthday sensitive okuva ewa Red Eye official.